program yaffe yabuza omusumbawo Sons of Thunder International ffe tukubuuzaako osiibye otya eyo brother osiibyeyo otya eyo sister atuwuliriza kasibire Mukama akuumye bulungi naffe tuli bulungi olw'ekisa kya Katonda era nga tumwebaza nnyo olw'okuba nga atuwadde omukisa nate okubeera mu maaso ge nga tugenda ku programu yaffe eyabuuza omusumbawo. Amannya ndi Goreth lwa buholo nga ndi n'omwami wange Apostle Amos lwa buholo. Tugenda mu programu yaffe eya Ask the Pastor naye nga tetunaba kakubuuzeeko then tugende mu maaso. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Twebaza Katonda olw'olunaku olulungi amannya abagabagambye. Twebaza Katonda olw'okuba nga atuwadde omukisa okuba nga ffe abagenda kwogera naawe ku kigambo kyabuuza omusumba. Nsaba Mukama akukolemu omulimu omulungi nange ankolemu omulimu omulungi nga tuli mu kigambo kye. Mukama akumpeera omukisa. Amen. Twebaza Katonda. It's been long since we had our children's program, but since it's a Thursday, we've come back with our program, Ask Your Pastor. At Sons of Thunder, we have many programs every Monday to Friday at 12 p.m. in South African time. We have our lunch hours that are going on with series. You are a winner. You are a winner. So Amen. Don't miss. We are being blessed and you'll be blessed as well. Then we have our children's program, which is held every Tuesday, 6:30 p.m. The theme says raising children to adore God. So be part and parcel of that program as a mother, as a single parent, as a child, as a youth, as expectant mothers. You need to be part of the program. You will be blessed and your life will not be the same again. Amen. Every Thursday we do have a program which is Ask Your Pastor, which is happening right now. Get your pen, get your book, and be ready to learn. Open up your mind, open up your heart to learn, and your life will not be the same again. Amen. Every Saturday and Sunday we have our great program which is Surveying the Word of God, where we do learn a lot in scriptures. We learn about the Bible and very many things. We are still under the series of the Holy Spirit. Don't miss Saturday and Sunday. Hallelujah. Amen. Right now, we are going to have our opening prayer. We'll worship God in a song and then we will be able to start. I'll invite Apostle to take us forward. Amen. Let your living waters flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control in every situation that has trampled my mind. All my cares and burdens unto you I pray. Let your living waters flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control in every situation that has trampled my mind. All my cares and burdens unto you I pray. Jesus, Jesus, Jesus. Call to the Spirit, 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 Spirit. Call unto Jesus, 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 Jesus. Call to the Father,
Father, Father, Father, Father. Call to the Spirit. Spirit, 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 Spirit. Let your living water flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control in every situation that has troubled my mind. All my cares and burdens unto you I pray. Let your living water flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control in every situation that has troubled my mind. All my cares and burdens unto you I pray. Omwoyo mutukuvu tukwebaza, omwoyo wa Mukama tukwebaza olw'akaseera kano, tukwebaza omwoyo w'ekisa, tukwebaza omwoyo omulungi, omwoyo omukubiriza, omwoyo omuyambi waffe, tukwebaza olw'akaseera k'otuwadde, olw'obukuumi bw'otutaddeko, olw'ekisa ky'otuwadde ayi kabaka w'abakabaka, nga tuli wakati mu mwezi ogw'okusaba n'okusiiba, wakati nga tunoonya amaaso g'omwoyo wa Mukama, wakati nga tuyimusa eggwanga lyaffe gy'oli ayi kabaka w'abakabaka, tukwebaza kuba otuwadde ekisa Mukama, era tumanyi nti gy'oli owulira ayi kabaka w'abakabaka. Leka omukono gwo ogw'ekisa gubeere ku bulamu bwaffe, mu maanyi agaffe tetusobola yadde okubeera mu maaso go eddakiika emu, naye olw'omwoyo wo omutukuvu atuwalula tusobola ayi kabaka w'abakabaka. Leka ekisa kyo kyeyongereyongere mu bulamu bwaffe. Leka ayi Katonda nga omwoyo wo omutukuvu ayongere okutulungamya. Leka ennyonta n'enjala y'ekigambo kyo y'okusaba, y'okunoonya, y'okola obutuukirivu yeeyongere ku bulamu bwaffe ayi Katonda wange. Tuyimusa puroguramu yaffe mu maaso go nga tugenda okwaniriza omuweereza wo Mukama. Use him as a vessel, mukozese nga bw'oyagala. Omwoyo wa Mukama gw'oba ofuga, gw'oba olidinga y'anaagoberera. Tukwebaza kuba oli mulungi, tukwebaza kuba wooli. Linnya lya Mukama waffe Yesu tusabye. Amen. Njagala osooka okwaniriza bonna abatwegaseeko. May God richly bless you. Amen. Everyone that is part of this program, everyone that is online, we welcome you so very much and say thank you so much for choosing Sons of Thunder International, and please keep it up. As we share, as we present to you, please share the message so that other people can also benefit, so that the word of God can be promoted in the whole world. As you share to your world, you have friends that are not our friends, so they'll be benefiting from the message. So kindly share and share and share. Invite others to be part of the message. Like and comment as God blesses you. Amen. Ku Sons of Thunder tuli mu mwezi ogw'okunoonya Katonda. We are under the period of seeking the face of the Lord, seeking God for our nation Uganda. Kwebyo byonna ebigenda maaso ebyokulonda, the chaos and strikes that are going on, twasalawo okunoonya Katonda ku lw'eggwanga lyaffe, ku lw'obulamu bwaffe ne ku lwa future yaffe. So ali eyo osobola otwegattako bw'oba nga obadde tosiiba, osobola otwegattako naawe n'obeera wamu naffe mu kunoonya Mukama. Mukama abampeera ennyo nnyini ddala omukisa. Saawa zino zennyini munzikirize nnyanirize ekibya Mukama kyateeseteese okutuweereza. Akawungezi ka leero nga si mulala yenna nga ya Apostle Amos. Tukwaniriza n'obugalo bw'amaanyi. God bless you. Ali eyo naawe osobola omukubirako ku bugalo. Hallelujah. God richly bless you. Amen. Mukama waffe yeebazibwe. Neebaza Katonda olw'engeri ya program gy'ogikuttemu na byonna by'okoze n'oluyimba olulungi. Omwoyo wa Mukama bw'akamuffe buli kimu kyonna kiba kirungi. Byonna bye tukola tubikola lwaka omwoyo omutukuvu waali.
oyo n'amala agenda kiba kizibu nnyo ofuuka mukalu. Ndabyeko abantu abakalu kituuti, ndabyeko abantu Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Mukama kutuweera omukisa nabbi wa Katonda. Nina kyengenda kwogerako nga tunayogera kintu kirala kyonna. Tulina obuzibu with eno program ya Ask Your Pastor. Temutubuuza bibuuzo, tetulaba bibuuzo byonna bibuuzibwa oba tumalawo obudde bungi mu kwogera simanyi. Leero ngenda kwanguya, ngenda kukozesa eddakiika nga 25 ezisigadde zonna zibe za bibuuzo. Ate ekibuuzo kyasobola nakitandika ssaawa zino. Tugema kulinda nti byetugenda bino byetwogera just biba byakutukiipinga nga tulinze ekibuuzo kyo 1 2 ekyokubiri nabyo tubiganyulwamu. Tuli mu kitabu kya Yokaana, tugenda ku sayini ey'omukaaga mu ssuula ey'omwenda. Mukama waffe yeebazibwe. Okay. Essuula ey'omwenda tulaba Yesu akomyawo ekintu ekirala nnyo ekitangaala. Nze kitangaala ky'ensi. Mukama yeebazibwe. Y'ensonga enkulu nti byonna bye tukola ebisinga tubeera mu kizikiza. Otandika ekintu nga tomanyi bwe kinaabeera, okola omulimu nga tomanyi banaakusasulamu, otandika omwezi nga tomanyi onoogumalako, ofuna olubuto tomanyi nga bw'onooluzaala. Tubeera mu kizikiza, naye agambye nze kitangaala ky'ensi, kitukakatako okukola emirimu nga obudde bukyatunula lwakuba ekizikiza kijja. Mukama waffe yeebazibwe. So nsaba tujja kusoma Bible, tujja kuwanguyira kuba ngambye njagala nyanguye. Era buli ali ku mukutu yenna atuwuliriza Mukama akutuweera omukisa, bali kutweyungako, Mukama akutwagalire. Tugenda kuba nga tusoma Yokaana 9. Ekigambo kiri nti tulaba Yesu nga ajja abantu mu nsi y'omubiri straight ng'abaza mu nsi y'omwoyo. Yokaana etulaga elevation oba elevation whereby ojja n'ekintu ky'omubiri Yesu n'akikyusa n'akutwala mu ky'omwoyo. Mukama waffe yeebazibwe. Ate gwe mulimo gwennyini ogwamuleesa wano ku nsi okulaba nga atuzaayo mu image ya Katonda eyayonooneka ku lubereberye. Mukama yeebazibwe. So tujja kusoma Yokaana tujja kusoma Yokaana yonna ekoma ku Yokaana essula 9 olunyiriri olusooka mpaka 41. Wandiika Yokaana essula 9 olunyiriri olusooka mpaka ku 41. Naye katujja soma mpaka tusibire ku 12. Sooke twogere awo. Mukama yeebazibwe. John chapter 9 from 1 to 12. Now as Jesus passed by, he saw a man who was blind from birth. And his disciples asked him, saying, Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he was born blind? Jesus answered, neither this man nor his parents sinned, but that the works of God should be revealed in him. I must work the works of him who sent me, while it is day. The night is coming when no one can work. As long as I'm in the world, I'm the light of the world. When he had said these things, he spat on the ground and made clay with the saliva, and he anointed the eyes of the blind man with the clay. 7 says, and he said to him, go wash in the pool of Siloam, which is translated sent. So he went and washed and came back seeing. Therefore the neighbors and those who previously had seen that he was blind said, is not this he who sat and begged? Some said, this is he. Others said, he is like him. He said, I am he. This is interesting. Therefore they said to him, how were your eyes opened? He answered and said, a man called Jesus made clay and anointed my eyes and said to me, go to the pool of Siloam and wash. So I went and washed, and I received sight. 12 says, then they said to him, where is he? He said, I do not know. Mukama waffe yeebazibwe. Ebigambo tubiwulidde bibadde birungi nnyo nnyo. Mukama yeebazibwe. Nti Yesu n'aba nga ayita ng'agenda.
mukama waffe yeebazibwe. Jjukira ku 8 twalekanga baali baagala kumutta n'abavaamu omwoyo omutukuvu n'amukweka oba Katonda n'amubaawulako. Abalabe ba Katonda, abalabe ba Yesu tebaali walala wonna, baali mu yeekaalu. Abalabe ba Katonda baali bakabona ba yeekaalu, abalabe ba Yesu. Entalo zonna tuziraba nga ziriwa eza Yesu zimulumbira ku yeekaalu. Mukama yeebazibwe. Oyinza kulowooza ekifo ky'oliko nti kya mirembe nnyo, kumbe devil aweesetingidde. Of recent mbagambye muno mu South Africa nakafuna accidents 2 batakufuna accidents 2 ate zonna zenfunye nzifunye n'omukyala wange. Ogwasooka omuntu yatukozesa ensobi netutomera kweyo robot. Of recent naffe tubaali tuyimiriddeko oli n'ava emabega n'atomera. Kati yaawo mukyala wange atuuse okugamba tulwanyise okubanga tetukyayimirira lwakuba wabaawo okuyimirira eyo robot Uganda isinga bagiyita traffic light ekitaala. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Njagala kugamba ki kyenjagala kukulaga nti Katonda oba Yesu emitego gyonna egyali gimutegebwa n'abaali bamunoonya baabeeranga ku yeekaalu. Leaders of religions. Mukama waffe yeebazibwe. Or religious leaders be baali balabe, tewaaliyo mulala yenna omulabe wa Yesu, baali ba religious leaders. Haleluya. Wano tujja kukitegeera nti bino byonna babyogera n'entalo weeziri nti yakikola ku Ssabbiiti. Tujja kiraba mu maaso eyo. Mukama waffe yeebazibwe. Nti yali ayita n'asanga omusajja ayazaalibwa nga muzibe. Mukama waffe yeebazibwe. Mangu ago aba disciples ne bagamba ebigambo bino. Rabbi ekitegeeza omusomesa omulungi. Bazadde bono be baasobya oba ye yasobya okuzaalibwa nga mufuwa. Nawe ebintu bisatu byendaba. Ekisooka, abantu abaali bakimanyi toyinza kuzaalibwa oli bwoti okuggyako nga waliwo ekyasoba mu maaso ga Katonda n'oyo omuntu akuzadde. Ekyokubiri nakirabira ddala nti kati bagenda bakula mu nsi y'omwoyo batandise kutegeera nti ekibi kiyinza kuzaalamu ki ekintu ekitali kirungi. Ekyokusatu balinga abalaga Yesu nti olaba ffe abazadde baffe tebayonoona naffe tetwayonoona, kyova olaba ffe twazaalibwa nga tuli nnomo, naye ono ani yasobya muzadde we oba ye? Kati alyoka azaalibwe bw'ati. Kati awo ate waliwo akabuuzo akalala, ono yali tanazaalibwa ate yandisobeza ddi, yayonoona ddi? So kyova olaba nti abantu balina ebirowoozo bingi ku ggwe, naye Katonda alina ekirowoozo eky'amaanyi. Abantu balina ebigambo bingi ku ggwe, naye Katonda alina ekigambo eky'amaanyi. Bagambye ono ye yayonoona oba bazadde be. Kati oli bakugambye yazaalibwa nga muzibe. Kati yasooka n'azaalibwa n'akula n'ayonoona n'adda mu lubuto. Ate ne Nikodemu yatugamba mu ssuula 3 Yokaana ekyo kyo tekisoboka ekyokudda mu lubuto. That's how the world is seeing your dilemmas. That's how the world is discussing about your problems. That's how the world is judging everything. They can judge and judge even the parents that are not there by that time. They can judge and judge, never judging another about the existence. The world will have got its own talking. Baina debate yawe, baina byeboogera ku bulamu bwo. Oba oyogedde oba toyogedde, oba batambadde oba tobatambadde, oba oli ku bibyo oba toli ku bibyo, oba oli mugagga oba oli mwavu, oyasoma n'ataasoma. Kati ng'ono omuzibe w'amaaso ddala ddala, kiki ekyali kibamwogezera ebyo? Kikulaga nti abantu abamu bano bafaanaganye bali abayimirira mu yeekaalu okusaba. Omu n'agamba nze mpaayo, mpa kimu kya 10, nze siringa ono. Mulimu abantu nga bo boogera nga balina ebintu bye boogera nga si bye birungi mu matu g'oyo alumwa. Omusajja ono tumulabye alina ekizibu bwe kyazaalibwa. Kati on top of that baagala kumusibako ekibi. Mukama waffe yeebazibwe. Oli mwavu naye era bagamba ku kyalo gwabba. Oli mwavu era ku kyalo bagamba baagala bagoba mu nnyumba. Abantu balina mentalite zaabwe.
balina ebintu bye balowooza eri obulamu bwaffe, naye Katonda alina ekirowoozo kyaffe. Yesu n'abagamba omwana ono teyasobye newankubadde abazadde be, naye emirimu gya Katonda girabisibwe ku ye. Mangu n'embiro Yesu ng'amaze kwogera ekyo, mulimu abantu bakulowooleza nti maybe oli munafu, maybe toyagala kukola, maybe tewasoma, maybe tewakola ki, maybe naye nga tebamanyi nti ye Katonda akulesemu ekyo embeera gy'akuleseemu wabeewo akadde emirimu gye gisobole okulabisibwa ku ggwe. Si buli muntu yenna ayita mu mbeera nti maama we yayonoona, taata we yayonoona oba ye mwonoonye. Si buli muntu yenna ayita mu mbeera nti ayise mu mbeera olw'ensonga baamukutte nga bba. Mulimu abamu bayita mu mbeera ng'embeera erina kyegenda kuteekako mu kingdom ya Katonda. Omusajja ono nga Yesu amaze kugamba nti yayonoona na maama we n'abazadde be tebayonoona, n'awanda amalusu wansi n'atabula ettaka n'aliteeka mu maaso n'amugamba genda ku mugga gwa Siloamu onaabe, ekitegeeza nti nkutumye oba otumiddwa. Ekyo kye nakugambye, you are a winner. When you are a winner, there is that thing that you are supposed to do, so that to tap your blessing, to tap your miracle. Kati ono yali already alina emirimu gyamu, ye yali win already, wadde baamulabanga ng'asabiriza, naye munda ye yali muwanguzi. Kyova olaba baamutuma agende anone obugagga bwe, n'agenda n'akomawo ng'alaba. Mangu ago waliwo abaamulaba, waliwo abaali bamumanyi mu kifo ky'okukuba engalo, mu kifo ky'okusinza Mukama, mu kifo ky'okutendereza omutonzi. Mangu ago baamubuuza, si ggwe abadde muzibe nga tukumanyi osabiriza? Kizze kitya nga wazaalibwa nga tolaba kati olaba? Abalala ne bagamba si yeye, amufaanana bufaananyi. Abalala ne bagamba yeye. Kati njagala nkulage emirimu gya Katonda ku musajja ono gitandikira ku lunyiriri lwa Mukama waffe yeebazibwe. Gitandikira ku lunyiriri lwa 9. Emirimu gya Katonda gye yagamba nti emirimu gyange girabisibwe ku ye, gitandikira ku lunyiriri lwa 9. Njagala batusomere tuwulire. John chapter 9 verse 9 says, some said, this is he. Others said, he is like him. He said, I am he. Atandise kubuulira enjiri. Emirimu gitandise, bali mu kubuusabuusa. Ono y'abadde asula bubi, ono y'abadde atalina w'abeera, ono y'ataasoma, tubale tumumanyi ng'asabiriza, amufaanana bufaananyi si yeye, oli ye tayinza kukyuka. Omusajja n'agamba, nze oyo gwe mwogerako. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Emirimu gya Katonda gigenda kulabisibwa ng'abalabe be bonnyini, ng'abasoomooza, ng'abajerega, ng'abavumirira, ng'abessaamu amaaso, nga batunudde ku ggwe Katonda kyakukozeemu bagambe yeye oba ndoota, yeye oba amufaanana bufaananyi. Mukama waffe yeebazibwe. Buli ali ku mukutu Mukama akuwa omukisa, Mukama akutwagalire. Tuli mu Yokaana 9 essuula esooka, Yokaana essuula 9 olunyiriri osooka mpaka ku 41. Tuli mu nti Yesu mu kitabo kya Yokaana yakola kye bayita elevation, okujja omuntu wansi n'amuteeka waggulu. Kati mu nsi y'omwoyo yajjanga abantu mu nsi y'omubiri n'abazza mu nsi y'omwoyo, ekyamuleeta okutukyusa okutuzza mu image ya Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Katugenda kusoma kuva ku 13 tujja tutambula mpaka ku 34. Mukama waffe yeebazibwe. Lwaki njagala nkuliyetingewo obudde obw'ebibuuzo, naye kyenkugambye ki, Katonda agenda kukola ekintu yeesikemu bw'ati abenga baleme kumulaba. Tebajja kukusanga ku kanisa, bajja kukusanga mu kkubo nga weevuga gwabadde ateekayo ekigalo. Wano mu South Africa ekigalo kino kitegeeza hiking, njagala ya bwereere, balabe ng'onyoola enkata. Bagenda kubanga baali bakusuubira mu mizigo, balabe ng'olina ennyumba. Babadde bagenda kusuubira nti oli muwuulu, basange ng'olina omukyala we olina omwami we, mulina abaana. Bagenda kuba bakusuubira nti waggwa, bagende kulaba ng'oli mu kkanisa, gwatendereza, gwasabisa, bagenda kulabawo enjawulo. Beebuuze yeye ddala Amosi oba amufaanana bufaananyi. Enjiri ya Mukama etandike nti yenze oyo. Kati batusomere olw'13 tugende mpaka 34. John 9:13. They brought him who formerly was blind to the Pharisees.
Now it was a Sabbath when Jesus made the clay and opened his eyes. Then the Pharisees also asked him again how he had received his sight. He said to them, "He put clay on my eyes, and I washed, and I see." Therefore some of the Pharisees said, "This man is not from God, because he does not keep the Sabbath." Others said, "How can a man who is a sinner do such signs?" And there was a division among them. 17. Then they said to the blind man again, "What do you say about him? Because he opened your eyes?" He said, "He is a prophet." 18. But the Jews did not believe concerning him, and he had been blind and received his sight, until they called the parents of him who had received his sight. 19. And they asked them, saying, "Is this your son, who you say was born blind? How then does he now see?" His parents answered them and said, "We know that this is our son, and that he was born blind. But by what means he now sees we do not know, or who opened his eyes we do not know. He is of age, ask him. He will speak for himself." 22. His parents said these things because they feared the Jews. For the Jews had agreed already that if anyone confessed that he was Christ, he would be put out of the synagogue. Therefore his parents said, "He is of age, ask him." So they again called the man who was blind and said to him, "Give God the glory. We know that this man is a sinner." 25. He answered and said, "Whether he is a sinner or not, I do not know. One thing I know, that though I was blind, now I see." 26. Then they said to him again, "What did he do to you? How did he open your eyes?" 27. He answered them, "I told you already, and you did not listen. Why do you want to hear it again? Do you also want to become his disciples?" 28. Then they reviled him and said, "You are his disciple, but we are Moses' disciples." 29. We know that God spoke to Moses. As for this fellow, we do not know where he is from. 30. The man answered and said to them, "Why, this is a marvelous thing, that you do not know where he is from, yet he has opened my eyes." Amen. Oh. 31. Now we know that God does not hear sinners, but if anyone is a worshipper of God and does his will, he hears him. Since the world began, it has been unheard of that anyone opened the eyes of one who was born blind. If this man were not from God, he could do nothing. They answered and said to him, "You were completely born in sins, and you were teaching us, and are you teaching us?" And they cast him out. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Yesu akugambye nti ono omusajja teyasobya newankubadde abazadde be, naye ekitiibwa kya taata kirabisibwe ku ye. Tulaba Yesu akoze ekyamagero avuddewo, naye ekyamagero kinene mu kyalo, ekinene ekyamagero kiyimiridde, ekyamagero kyeyogerera, ekyamagero kiwanvu kisinga ebyo ebibadde bimanyiddwa mu kyalo. Naye nkugambye, these are religious leaders. Baali bateeseeko n'akakwakulizo nti omuntu yenna anaayogera mu kamwa ke nti oyo Yesu mwana wa Katonda bamugobe mu yeekaalu. Abazadde b'omwana ono baali bamanyi ekituufu, naye tebaayogera olw'ensonga. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Abazadde b'omwana ono baali bamanyi nti Yesu yabikoze era Yesu mulungi, naye baayogera olw'okutya kw'okubagoba mu yeekaalu. Waliwo abantu bangi bamanyi amazima naye tebaagala googera, bamanyi amazima tebaagala kuvaamu. Nze mami yali alima newajja omuntu nga kankyogere bwe nti newajja father
ku Sande n'abuuza mami ng'oli olima ku Sande anti nti Sande lunaku olusooka ffe tukuuma Sabbiiti. N'amugamba ate ggwe nti nze Sabbiiti eyo ngimanyi kituufu bagikuuma naye munnange eri gye tuli olw'engeri yansi Mukama waffe yeebazibwe nga talina kyakinnyonnyolako. Ate ne mami naye bambi mu bwadiventi bwe awaali ng'amanyi Sabbiiti y'ensonga enkulu. Wano tulaba Yesu bamuvunaana lwakuba awonyeza omusajja ku Sabbiiti. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Kiki njagala kugamba mukyo? Njagala kugamba nti abantu bamanyi ekituufu naye sometimes batya. Abantu bamanyi nti gundi yakuloga naye sometimes batya. Abantu bamanyi nti ekisomozo kiri wali naye abantu olumu batya. Nti abazadde ba Yesu ne batya olw'okutya okubagoba mu yeekaalu. Naye omuvubuka yali afunye ekyamagero kye. Gwe balamu omuntu okuze okuliridde olina emyaka gyaga bakuwa omukyala nti oleme genda kweraga kijja kitya. Olina emyaka gaaga olabe nti omwami azze kuwasa nti otandike kukola bwoti kizze kitya. Mukama waffe yeebazibwe yayogera n'atandika kubuulira enjiri n'agamba nze oba mwonoonyi oba si mwonoonyi mwe mwogere byammwe naye nze kyemmanyi nali muzibe kati ndaba era yatabudde ettaka n'aliteeka mu maaso n'ansindika ngende ku mugga Salomu nti naabe ndabe era nalabye. Naye neebuuza ddala ddala yababuulira enjiri ddala ddala omuntu nga si wa Katonda ng'akola n'ebibi ayinza kusaba Katonda n'amuwulira? Totubuulira njiri. N'ababuuza oba mwagala kuba nammwe baweereza be, mwagala kuba bayigirizibwa be? Ne bamugamba sirika ffe tuli ba Musa gwalina kuba omuyigirizwa. N'abagamba nze kyemmanyi wano bwe tudda wano ku lunyiriri lwa kumeka. Mukama waffe yeebazibwe. Nti igwe okyogerako ki ekyokuzibula amaaso? N'agamba oli nabbi wa Katonda. Mwogere byammwe naye oli nabbi wa Katonda. Kati yaliwa simanyi waali naye kyemmanyi amaaso gatunula. Kati njagala kulaga omusajja ono baamuzibula amaaso si ga mubiri gokka n'ag'omwoyo. Tumulaba ng'alina enjiri alina insight etunula etegeera ebintu by'obuziba atandise kwogera ebyeggulu abajje mu nsi. Ate kati ababadde balaba ate bo kati bebazibe ekituukirira mu Isaiah ekyayogerwa nti genda obuulire genda mu abo abalaba abalina amaaso naye tebalaba, balina amatu naye tebawulira. Mulimu abantu nga bo amaaso gaabwe tegalaba wadde balaba nga tebakonda miti tebakola ki naye amaaso mu nsi y'omwoyo tegalaba. Be bano Abafalisaaya abaali banoonyereza Yesu buli kantu konna balabe we bamukwasiza okumutta. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Njagala kugamba waliwo abantu abali mu kunoonyereza ekintu kyonna okulaba nga bakuzikiriza naye bw'oba wasinibwa Katonda yemirira bajja kukwacuzinga ebintu bingi nnyo, bajja kuleeta false accusations naye gwe ojja kusigala nga kati olaba enjiri gy'onaababuulira bajja kwewuunya. Yababuulira enjiri ne bamugamba gwe yazaalibwa omwonoonyi mu bwonoonyi mwe wazaalibwa kati naawe osobola kutubuulira enjiri? Ne bamugoba mu yeekaalu. Naawe mulokole ke kaseera bakugobe mu yeekaalu naye ng'oyimiridde ku mazima. Ke kaseera bakugobe mu yeekaalu naye ng'oyimiridde ku mazima. Yesu yagamba najja mu famire oba y'abataano, ababiri bajja kuba bategeera nze, abasatu tebajja kutegeera nze. Ojja kusanga mu njiri muno ng'omwana alwanagana ne maama we, omwana omuwala n'omwana omuvubuka ng'alwanagana ne taata we. Lwaki? Enjiri eno abamu tebajja gikkiriza, ejja kuba eyokya. Kati n'abaana bano Abafalisaaya kyabalemerera nga balaba Yesu abakuba ziwini oli muwanguzi wa Luganda. Tofaayo myaka emeka gy'omaze nga tutunula, tofaayo obudde bw'omaze nga tolina ky'olaba, tofaayo obudde bw'omaze nti tolina luzaalo, tofaayo obudde bw'omaze nti tebakwanjulangako oba tofumbirwangako empeta, tofaayo nti tonafuna mulimu, tofaayo nti bizinesi yeekutemu. Waliwo Yesu ky'ajja kukola era akikola leero si nkya eri obulamu bwo. Ensi erabire ku ekyo nga kinene tebalina bwe bakyegaanira. Ku kyalo bw'anaakuwa nga gwe alina kalina abalala balina nnyumba za wansi era ajja giraba. Bw'anaakuwa motoka nga mpya abalala balina nsindika njako era ajja giraba.
bw'anaawagwa empeta embaga y'amaanyi ebyuma biveewo ebivudde amanye ebyuma byavanga Masaka munaani ebyuma ebyamaanyi biva Masaka kankaddemu abamasaka muyinza kwesunako ebyuma ebyamaanyi biva Masaka Mukama waffe yeebazibwe so bajja kuleeta ebyuma ebitakubwa mu kyalo buno busesiri baleeta ekyuma nga kikuba gu bagambe kiki nti akiri waggundi kyeyogerere omusajja yali muzibe nga bamumanyi asabiriza naye kati ebigambo ebimuvaamu by'amaanyi n'entunula gy'alina ddala nnyo waliwo amaaso Katonda gakuwadde si ga mubiri gwokka naye n'ag'omwoyo Mukama waffe yeebazibwe omusajja n'akola elevation olaba Yesu asirise omusajja abuulira enjiri tetumanyi yali agiwuliddewa tetumanyi yagenda di mu ssomero tetumanyi haleluya naye ye bwe yagenda okunaaba walimu amaaso jjukira Bayibuli egamba ono bwe yamutuma I think bwe yagenda kunaaba amaaso katukiite okubatizibwa bwe yakomawo yajjuzibwa mwoyo na muliro lwakuba Yesu wa mwoyo na muliro Mukama waffe yabazibwa haleluya tofaayo bwe banagoba mu yeekaalu tofaayo bwe banagoba mu lukiiko tofaayo bwe banakujeriga naye gwe manya kimu nti Katonda wo w'amaanyi Mukama waffe yeebazibwa tugenda kutandikira ku Lwa 3:5 tumaleyo lwaki nkoze kino njagadde nyanguwe nnyo tusobole okubaako n'ebibuuzo Mukama waffe yeebazibwe kino kikutwala butwazi tubenga tuwogera nga bwe tulinde ekibuuzo naye kye njagala kugamba waliyo abantu abagamba nti maama we yasobya oba gwe wasobya okubanga oli mwavu naye ekinene omuntu yali tanazaalibwa yasobya ddi kati abantu batulinako emboozi z'amaanyi abantu batulinako ebintu bye boogera bingi naye Yesu atulinako ekigambo kimu nti genda ku mugga Siloamu onaabe oresiivinge sayiti mulokola mpuliriza ogenda kufuna sayiti yo olabe obugagga bwe buli ogenda kufuna sayiti yo olabe amafuta go we gali ogenda kufuna sayiti yo olabe obuweereza bwe buli ogenda kufuna sayiti yo omwami w'omulabe omukyala w'omulabe oluzaalo lululabe ofune emirembe gyo simanyi nabbi okyogerako okyawe Mukama waffe yeebazibwe sooka osome 3:5 mpaka 4 then naawe ojja kutuwaayo kisinziira omusajja ono ebigambo byazaayogera amiina tukyeyongerayo mu John chapter 9 verse 35 wetuli kati Jesus heard that they had cast him out, and when he had found him he said to him, "Do you believe in the Son of God?" He answered and said, "Who is he, Lord, that I may believe in him?" And Jesus said to him, "You have both seen him, and it is he who is talking with you." Then he said, "Lord, I believe." And he worshipped him. And Jesus said, "For judgment I have come into this world, that those who do not see may see, and that those who see may be made blind." Then some of the Pharisees who were with him heard these words, and said to him, "Are we blind also?" Jesus said to them, "If you were blind, you would have no sin. But now you say, 'We see,' therefore your sin remains." Mukama waffe yeebazibwe Yesu omuvubuka nga bamaze oba omusajja nga bamaze kumugoba mu yeekaalu Yesu yatwala eddaala ng'amaze okitegeera n'amunoonya n'amufuna bwe yamufuna n'amugamba okkiririza mu mwana w'omuntu ko ye Mukama wange aliwo oyo nze mukkirize tulwana nnyo oba tugamba tulwana nnyo tubeera nnyo mu kuwoza Mukama waffe yeebazibwe naye nkugamba ke kaseera ovunname otegeere Katonda kyakugamba omuvubuka n'agamba ndagabula zinze waali nze nzikirize n'amugamba wamulabye edda era yonna ayogera omuvubuka n'amugamba I believe kati n'amugamba nno omusango guzze mu nsi olwabo abalina amaaso ag'okulaba naye tebalaba naye ate abazibe abo balaba ng'alifaaringa ku muvubuka yali muzibe katalesivinze both sides spiritually and physically naye ate ng'ayogera ne ku bafalisaayo abaaliwo nga bawulira n'agamba waliwo bano abalina amaaso nga tebalaba kati oli n'amugamba Mukama waffe yeebazibwe n'amugamba nti
kyotegeeza ffe tuli bazibe lwakuba baali balaba n'agamba anti bamugambye nti mulaba naye muganye okutegeera kimulabye kati ekitegeeza ate mmwe ekibi kyammwe kibasigaleko n'abakaasinga n'akibasibirako. Waluganda tosika muguwa na Mwoyo Mutukuvu, tosika muguwa na Yesu. Obulokozi bwe bwazze, okusumululwako bwe kuli, lwaki ohesitatinga? Ebintu bingi bye tulabiddeko Yesu ng'akola. Yimirira buyimirizi osobole okuganyulwamu, so si kulwanagana naye. Oli is in the family of the three, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. You cannot break them, for they are transcendent. Bo bali waggulu ba buli kibu kyonna gwe kyosuubira eky'amaanyi. Sabiti bwe baakola sabiti gwe gyoyogerako, be baateekako ennaku, be baateekako essaawa. Simanyi nabbi wa Mukama okusinziira ebigambo byonna bye twogedde, kiki gwe ky'owulira ky'olina kugambako abantu bano nga batulinde ebibuuzo? Ekisooka kye ndaba mu mwami ono oba mu mulenzi ono, mu musajja ono yali mwetowaze. Yali mwetowaze, yasobola okukkiriza kuba at the beginning neeyamuwonya yali tamumanyi nti ye Yesu. Haleluya. Naye tulaba ate nga gye bisembera Mukama waddamu okusinkana Yesu ku yeekaalu n'amugamba nti okkiriza, amugamba nzikiriza. Naye abamu twagala byamagero mu kubeerawo kwa Mukama. Bw'oba wanona musajja olufuna omusajja n'omufuna ng'ogenda wanona kyamagero, naye tulaba ng'ono ye ekyamagero kye yakifuna, ate era n'asigala ne mu kubeerawo kwa Mukama, n'amukkiriza n'omukkiriza, n'akkiriza okutambula naye. Naye ng'era mu emabegako tulaba ng'omusajja ono yali akonfessinga positively, we yali ajuingira ne Pharisees nga confessinga positively. So tulaba nga tulina okubeera abeetowaze, and we have to be faithful before God. Mukama bw'abakoledde ekyamagero kyo, bw'aba alina kyakkoledde, keep in his presence. Bw'aba akugagawazizza, leka omukisa ogwo guleme ate kusala kusilayinga ofe mu kibi, naye leka omukisa ogwo ate ogukozesa okuzimba obwakabaka bwe even more. So omusajja ono yali mugezigezi nnyo, n'asalawo okulaba mu mpagi zombi, ey'omubiri n'ey'omwoyo. Tulaba nga ebigambo bye biri full of wisdom. So tusabe Omwoyo wa Mukama atuyambe okunywerera ku Katonda, Omwoyo wa Mukama atuyambe okulaba tutambula naye tuli bazibe. Tusabe Omwoyo wa Mukama oyo abikkula amaaso, atubikkule amaaso gaffe, abikkule ku ntegeera yaffe, tumutegeere, twongere omumanya, tumunywerereko. Abatuwakanya bajja kubaawo, bajja kujja, naye ffe twesige Katonda, tunywerere ku mazima ge, tunywerere ku kigambo kye. Haleluya. Amen. Aposto waffe akomyewo. Munansonyiwa tulina Nyante wano, sisita waffe omuweereza waffe abeera yeetoloola kati abadde alina kyateese mu kamwa mangu ago nga tuli eno. Kyokka neebaza Katonda obwongo bw'akosezza bwa waggulu nnyo. Alowoozezza n'afuna brass eyiye, n'afuna eddagala erirye n'asenya. Ate bwensomye ekapapula saawa zino, bwensomye ekintu kyateese mu kamwa, era byakoze bye bisaanidde okukolwa nga ky'olina osookerako okukola. So Katonda alina enkola gy'akolamu ebintu bye. Mukama waffe yeebazibwe. So twebaza Katonda nti yekka yeewadde eddagala erisooka. Kati nze nva kumuwa amazzi, bagambye alina kunywa nnyo amazzi kyateese mu kamwa. Twebaza Katonda olw'ebigambo, twebaza Katonda olw'ebigambo ebirungi ebizze eri obulamu bwaffe. Nsabayo ebibuuzo, tusabayo ebibuuzo. Mwakitegeddeko nti abantu bagambye nti omuvubuka ye yayonoona oba maama we yayonoona oba taata we. Kiki njagala kukulaga? Nze kyannume kyankubye omutwe. Omuntu ono njagala obittere mu Luganda, Oluganda luyinza kunnemerera. Soma Yokaana 9 olunyiriri olusooka maybe n'olwokubiri tuwulire ekiba. Waliwo kintu kyekitegeeza. Okintere mu Luganda, okitunyonyole mu Luganda, kiki kye baali bategeeza ddala? Kwali kumookinga. Now as Jesus passed by, he saw a man who was blind from birth. And his disciples asked him, saying, Rabbi, who sinned,
this man or his parents, that he was born blind? Jesus answered, neither this man nor his parents sinned, but that the works of God should be revealed in him. Entegeera yange egamba Yesu asanga omusajja ono ng'omusajja ono muzibe okuva bwe yazaalibwa. Abayigiriza bamugamba Yesu ani yayonoona? Ye era abayigiriza lwaki ekyo kyokka kye basooka okwogera nti lwaki yayonoona tebaalisoose mubuuza nti owaayo omusumba omulungi omusajja ono yabaaki oba anaawonyezebwa naye baabuuza ekibuuzo straight away nti ani yayonoona. Balaba omusajja ono ekisooka atudde ku street ku kkubo, imagine street awo gy'oliko mu kibuga ky'olimu, omusajja atudde ku street asabiriza because he was begging. Muzibe abamusuuliddemu ebikoola, abamusuuliddemu amayinja, abamusuuliddemu ssente, Mukama mulungi. Naye bagamba ani yabonaabona, meaning omusajja ono baali bamulabye ne mu kubonaabona okwo okungi. Babuuza ani yayonoona. Omusumba omulungi n'abaddamu nti tewali ku bonna, si ye oba si bazadde be, naye wabula emirimu gyange girabisibwe mu ye. Si bwe kityo bwe kiri? Emirimu gya Katonda girabisibwe ku oyo omuzibe. Waliwo abuuza ekyawandiikibwa tuli mu Yokaana essula 9 olunyiriri olusooka mpaka ku 41. Yokaana 9 olunyiriri olusooka mpaka ku 41. Naye ng'era tulaba gye byagendera wano nno tubateekateeka bibuuzo byo bye tulinze. Allen Papas Joy, ekibuuzo kyonna ekikulemeredde teekawo. Drusi, Aline, Edith, Roger, bonna abali ku mukutu muteekewo ebibuuzo, obudde buubwo butuweereddeko ddala. So Katonda bw'agamba nti omusajja oyo muzibe olw'ensonga nti ayagala emirimu gye ye girabisibwe ku musajja ono, tulaba nga emirimu gya Katonda girabisibwa ku musajja ono era gyalabisibwa. Yesu teyabuulira njiri. Ono omusajja ye yabuulira enjiri n'ategeeza abafalisaayo bonna ne bajjuza abo nti waliyo profeti. Ate n'atatya n'okumugoba mu yeekaalu ng'amaze tegeera ekkuba ettuufu. Bali abasajja baali basazeewo okusilayinga ku bantu kubatta kubagoba bugobi, naye ye yagamba oba kijje oba kiki kijje wendi ate mwogerako. Mulimu abantu abatidde okusala eddiiru. Amazima agategere naye akyalemeddwa okusala eddiiru. Naye omusajja yagamba oba mungoba mu yeekaalu mungobe, oli ye nabbi, nze mmanyi nali muzibe kati ndaba. Mukyandikibwa kino ndabira ddala nga Yesu yalina mission. Bw'osoma bwe tugenze ku Lwasa 3:5 mbu Yesu n'awulira nti ono bamugobye mu yeekaalu kati olwe najja n'alabika, naye ng'olwedde omulimu gwe ground yali already leveled, ng'omulenzi yabuli crusade ewedde. Kati Yesu ate akomawo ate mbeera ne beesisinkana era ne babaako bye boogera ate abo ne bagenda ku leve endala mu by'omwoyo. Mukama akutwale mu leve endala mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama abeeko wakujja abeeko wakutwala. Leka Mukama akuggyeku eyo levu gye babadde bamanyidde abantu b'okukyalo akuteeke ku leve endala. Amiina. Mukama waffe yeebazibwe. Ate era tekikuggyako kintu kyonna kwetwalira Yesu Kristo ng'omulokozi wo. Amen. Ye ly'ekkubo mazima n'amazima n'obulamu. Buli amukkiriza talibula era talifa, alifuna obulamu obutaggwawo. N'oyo afudde naye alibeera mulamu. Amiina. Akukabadde kalanga. Wali eyo nga tonnakkiriza Yesu, bambi mukkirize abeere omulokozi w'obulamu bwo, oyatula nakamwako n'okkiriza n'omutima gwo nti ndokose, nti era Yesu ye mulokozi wange. I think tetulinayo bibuuzo nno. Kale wumba kisobole okuva. Twebaza Katonda olwa session eno, nze mpeereddwa omukisa, waliwo ekineegaseeko gwe najjidde okutuula wano ate kati si bwe nvuddewo. Hallelujah. Amen. So nebaza Katonda olwa buli sekinoomu, all our top fans, the sharers, banaye mbasaba mu sharing message eno ng'ekyali live. Kiyamba 1 Facebook page yaffe okula, 2 other people to benefit in the word of God. Tuli mu nnaku enzibu ng'emitima gyaffe miyonta ku lw'ekigambo kya Katonda. So gw'alina omukisa ng'olina kaddata nga k'oli ku mukutu,
kindly share the message. Abantu abalala nabo bafune ku mukisa okuwulira ekigambo ekiwoomu ekyeggulo kye tusosootodde ekiwoomu bwe kiti. Roger agambye nze I appreciate just no question. Thanks for the word and the smartness. Muli bathufu. Amina. Roger Mukama akuwa omukisa. Twebaza Katonda olw'ekyo. Amen. So mbazaamu amaanyi nti mu sharing a message. Roger, share the message. Lydia, Drusi, Edith, please share. Na buli yenna gwe simenye naye nga kwoli ku mukutu, kindly share the message. Mukama abatuweere nnyo omukisa. Mukama agaziye ensalo zammwe. Awo we mujja data Mukama yaba abaddizaawo. Mu linnya lya Yesu. Akadde ke mutaddemu leka ne Mukama akateeke mu byammwe. Leka Mukama ababeerere empaji. Leka Mukama ababeerere amaanyi. Wogweddemu amaanyi wonna omutima we gunafuye Mukama akubeerera amaanyi. Akwate ku mukono akwewalulire. Haleluya. Tuyinza kumala programu eno nga tetuyimusiza maloboozi gaffe kusabira Uganda. Ng'eggwanga lyonna nga church yonna eya Kristo eyimuse okusabira Uganda, naffe leka katubeere ekitundutundu okusabira ensi yaffe. Omukulembeze waffe tugenda kuyimusa amaloboozi gaffe twegayirire ku lwa Uganda. Naawe ali eyo wegayirire ku lwa Uganda. Uganda erimu abantu baffe, bamama baffe, baganda baffe, abaana baffe, abantu baffe. So let us intercede in 5 minutes for our country Uganda. Kabaka w'abakabaka tukwebaza kuba oli munene, oli mulungi, oli wa kisa. Mukama Uganda gwe wagimanya nga tennabaawo. Mukama gwe wagitonda mukwano gwaffe. Uganda nsi yo Mukama ng'era moto yayo bw'egamba nti for God and my country. Mukama Uganda iyo kabaka w'abakabaka kyetuva tujja nga tukwegayirira omukwano ogolole omukono gwo ku nsi yaffe ya Uganda. Kabaka w'abakabaka nga tuli wakati mu coronavirus, nga tuli wakati mu kulonda ne campaign. Kabaka w'abakabaka tusaba ayi kitango omukono gwo gw'amaanyi ayi kabaka w'abakabaka ogugolole ku nsi yaffe. Wonya Uganda ayi Katonda wange, wonya ekiyiwa musaayi mu nsi yaffe ayi kabaka w'abakabaka. Tusabye ayi kitanga abeera omulamu nga tukakkanye wansi w'omukono gwo, nga tukakkanye n'emmeeme zaffe, nga tugamba Mukama saasira Uganda, leka eriiso ery'ekisa litunuulira ensi yaffe Uganda. Mukama kabaka w'abakabaka gwe baweerondera abakulembeze abalungi. Mukama kitanga abeera omulamu gw'oba otuwa abakulembeze abatujyamu, gw'oba otuwa abakulembeze abanakyusa ensi yaffe. Mukama gw'oba otuwa abakulembeze abanaaleeta eddembe esosa okuyiwa omusaayi. Mukama kabaka w'abakabaka twetonda wonna we twasobya ku lwa Uganda, twetonda ku lw'abakulembeze baffe. Mukama twetonda ku lw'ekkanisa ye Katonda wange. Atutwala nga yange ekkanisa okwegayirira ku lw'eggwanga lyaffe. Mukama naye tusaba otusonyiwe, tusaba otuyambe Mukama, tusaba otuddiremu ayi Katonda wange, tusaba owongere omukugu ku bulamu bwaffe Mukama ogw'okusabira Uganda, mu kusaba mu kusiiba mu kunoonya amaaso go Mukama nga tuganoonya ku lwa Uganda ayi Katonda wange. Mukama twegatta ku kibiina ekinene ekisazeewo okuintercedingira Uganda nga naffe tetugenda kussa mukono Mukama paka nga Yerusaalemu efuuse ettendo, paka nga Uganda efuuse ettendo Mukama, paka nga Uganda ewonye ayi Katonda wange. Tusaba emirembe ayi kabaka w'abakabaka, tuteeka poliisi mu mikono gyo Mukama wange, bawa amagezi Mukama agana abasobozesa okufuga eggwanga lyaffe Mukama, agana abasobozesa ayi kabaka w'abakabaka okandolinga campaigns ne rallies ayi Katonda ezigenda mu maaso. Mukwano gwange abeera omulamu, tutulaga busungu bususe, tusonyiwe ayi Katonda wange, sonyiwa ku lwa Uganda Mukama, kuuma abaana baffe Mukama, kuuma abaana baffe ayi Katonda wange, kuuma bazadde baffe, baganda baffe, ab'enganda zaffe Mukama bakuume. Leka ekisa kyo n'ekisikiriza ekyo Mukama kye kiba kibasiikiriza eri amasasi Mukama, eri emiko Mukama, eri obwavu ayi Katonda wange. Kabaka w'abakabaka kuuma bizinesi z'abantu baffe, bakuumire bizinesi zaffe zaabwe ayi Katonda wange. Mukama obwavu nga bungi nga korona olwedde yabafekitinga ate ne campaigns zibafekitinze Mukama leka
weegulumize mu bizinesi z'abantu bo Mukama mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu Kabaka w'abakabaka tuteeka abazadde bonna abafiiriddwa abaana baabwe ayi Katonda wange mu bujjagalalo obubaddewo gwe Katonda anyiga ebiwundu Mukama gwe Katonda anyiga emitima Mukama bw'oba onyiga emitima gy'abakazi n'abasajja abafiiriddwako abaana baabwe Mukama bw'oba obanyiga enganda zaabwe bw'oba obanyiga Mukama bw'oba obekompensatinga ayi Katonda wange kuba gwe wekkaga bekiwummula eky'omutima Mukama nsaba obawe ekiwummula eky'omutima mukwano gwange eri abo bonna abafiiriddwako abaabwe tunakuwalira wamu nabo Mukama gumya emitima gyabwe Mukama abazadde bafiiriddwa abantu bidalo eri abavubuka babyegaseemu Mukama tubakukwasa bawe amagezi okumanya okutegeera Mukama bawe amagezi okwawula ekirungi ku kibi Mukama bawe amagezi okwawula ebigasa mu bitagasa ayi Katonda wange kulw'obulamu bwabwe n'obw'abazadde baabwe Mukama tusaba obakuume tusaba obataasa ayi Katonda wange leka omukono gwo ogw'amaanyi leka ekisa kyo leka eriiso lye lyekisa Mukama kiyambe eggwanga lyaffe Mukama olinnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu twetolooza Uganda n'omusaayi gwo Mukama twetolooza Uganda n'abakuumi abavajoli bamalayika abakuumi bagyetolole Mukama babakulembeze ne kampeyini n'ensi yonna Mukama leka ebigambo bireme kuba bibi Mukama leka omunyabaze Mukama wange niyo walwanirira ekisa kyawe kibalugire Mukama wange leka omusaayi gwagumane Mukama wange tugambire bike ebingi biri gyoli olankogoza kwakuli Thank you, Jesus. We thank you, Lord, in the mighty name of Jesus. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us all, now and forevermore. Amen. Surely, goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. God bless you. Bless you too.